Yes, mbandiza basebe ne banyabo olwaleero tugenda kwogeramu nga bulijjo mbalinda muwere tulebe nga tutandika mpola mpola. Mbalinda muwere basebe ne banyabo tuli mu kiyongobero nga bulijjo era ebyaffe mubimanyi. Mbadde njala bakubira ku music wano naye ndowooza sisobodere wa nsonga ebima byange bifunyeemu akazibuzibu akatonotono naye tugenda tutambulira nabasuubiza basebe ne banyabo olwaleero tugenda kwogera ku mbeera gye tuli mu kiyongobero nga ffe ba NUP olwaleero basebe ne banyabo. Ennaku z'omwezi basebe ne banyabo ziri 16 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2020 bwe baba nga bakuzaala mu 1998 olina emyaka 4 bwe baba nga bakuzaala 1985 olina emyaka 35 bwe baba nga bakuzaala 1990 olina emyaka 3 bw'oba oli musajja okuze bw'oba oli mukyalo okaddiye. Mbaaniriza mwenna basebe ne banyabo olwaleero tuli mu kiyongobero tuli mu kwekubagiza ffe ng'aba NUP aba people power. Ebintu ebisinga basebe ne banyabo mubimanyi ebitutuuseeko, sina kyenja kwogera kye mutamanyi. Ebisinga ebitutuuseeko mubimanyi. Kale no mu mbeera eyo mbadde mbasaba tutambulire wamu. Kaneyanjule amanya n'eddoboozi basebe ne banyabo, nze omuyovu David Sekandi njagala okubaaniriza mwenna mwenna olwaleero bannayuganda abawangalira omwaffe mwe tuzaalwa nammwe bannayuganda abali mu nsi ez'ebunaayira, oba oli mu Amerika oba oli Canada oba oli mu nsi za Europe eyo wonna wonna gy'owangalira kasoma nga oli munnayuganda nkwaniriza olwaleero. Nkoola bebule ne bweya ebukiikadde ne bukiikakkono ebuvanjuba n'ebugwanjuba mwenna mujje wano tutandikire wamu. Ngenda kubayisayisa mu baddewo mu wiiki. Puroguramu yange eno bagiyita olukiiko tabamiruka. Naye nga sinnagenda wala basebe ne banyabo njagala munzikirize olwaleero nsooke nange nsabe Katonda nnyambe ampa omukisa nga gwawa abalala. Munzikirize n'abandaba olwaleero Katonda ampa omukisa nga gwaba abalala naffe aba NUP awutuuku mukisa munzikiriza ndowooza. Aye Katonda ali waggulu koola, aye Katonda nkusaba nnyambe ompa omukisa nga gwawa Hamu Kiggundu. Bannange omusajja oli wamuwa omukisa. Hamu Kiggundu n'abanga ayagala kuzimba akeedi ku paakayadi akatale ne kakwata omuliro kokka ne kajja. Ensi eno basajja mmwe muli babi nnyo. Katonda wange mpa omukisa. Mpa omukisa nga gwawa Hamu Kiggundu. Hamu Kiggundu n'abanga ekizimbe kye kiyingidde mu road reserve ne bukya ku makyanga ekikomera ky'Emakerere kyagudde kyokka ne kiwa omukisa ekizimbe kye kisigalewo. Bannange wawa oyo omukisa. Katonda wange mpa omusango w'omusajja oyo. Ensi eno basajja mmwe mutufuze bubi. Ensi eno Katonda wange nkusaba nkukoowoola ggwe Katonda wange omulungi ompa omukisa gwawa Hamu Kiggundu ne bukya ku makya Hamu Kiggundu n'awangula Diamond Trust Bank nga bagenda mu obutimbe bw'ensimbi mukadde kano nga movement ogenda kukola ebyokulonda. Bannange mpa omukisa yi Katonda wange basajja mmwe mutufuze bubi nnyo, mutufuze bubi nnyo. Bannange mbaaniriza mbadde sinneyanjule mbadde nkyasaba mukisa, mbadde nkyasaba mukisa nsobole okubeera nga Hamu Kiggundu. Abasajja abatufuze bubi ate ne beefuula abatuyamba. Bannange basebe ne banyabo tukyali mu kiyongobero, tukyali mu kungubaga. Abasirikale aba UPDF aba military aba poliisi na buli kitongole kyonna kye mumanyi ekye Uganda baakedde ku makya okwosa jjo ne bagenda ku kibiina kyaffe kya NUP ku head office e Kamwokya
ne bawamba buli kimu babbi bakondo ne babba ssente ne bakwata abaana baffe ne batwala emijoozi gyaffe basajjamu muli babbi nnyo olema mutuuka kutwala emijoozi kakati ekibuzo kyange kiri bwe kiti ekyembuuzaawo nti abaana be mwatutte kubanga abaana mwabatutte olwaleero babadde mu kkooti ne babagaana okweyimirira babasindise kitalya bagenda komonga ennaku z'omwezi 2 abaana mwatutte baki kyekibuzo kyange kisooka ekibuzo ekyokubiri ku bintu byonna ebiri ku kyambalo kya NUP akabono kana kamanvuuli ka UPDF esaati eno ya UPDF njagala mbuuza kumanya bannange mutufuze bubi ebadde enyanjula kale basaba ne banyabo tugenda tukona ku bintu bingi nnyo njagala bajjukiza nti tubadde mu kiyongobero era nga tukyali ekisooka ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi guno gwennyini omwezi ogw'ekkumi omwaka 2020 SFC yatekinga over ebitongole byonna ebyokwerinda era kati abantu abali mu poliisi abasinga si ba poliisi ba SFC kakati ate njagala bajjukiza mwenna bannanga ba NUP nti abasajja bano jjukira baatuganya okwambala kale ya red mumpulira bulungi naye n'obukofiira bwaffe obwa red nga bwe nyambadde bwenti bwe mundaba otegedde babituganye bino byonna babituganidde eddala tebaagala kutulaba nga tubyambadde kakati mbadde nsaba mwenna aba NUP namwe musale amagezi ababikola muteekemu obwongo muteekemu akajanja mukole topi mukole saati ez'ebivaavava nga mukama waffe gyatera okwambala ey'ebivaavava muteekemu ekifaananyi kya pulezidenti waffe tuvimbire awo naffe tubakubise bwongo kubanga nabo batukinyeeko abasajja bano batufuze bubi basebe ne banyama kambabuulire teriyo kaseera kalala there is no more future kano kekadde kokaka tulina kokwerwanako kekadde kokaka kokwerwanako leero future encha future kano kekadde kokaka tulina akokerwanako bwe tuba tugenda kwerwanako tunakwerwanako kati otegedde kati waba batuganya emijozi bakutte emijozi gyaffe bagitutte bakutte sente zaffe sente zo bazitutte nkakasa ekigendererwa kyabwe kyabadde kyakulemesa bantu baffe abesimbye okubwa MP baleme kunominitingibwa naye ate baba kafu kubanga sente wazikuŋŋanyiza ekyokubiri basebo ne banyabo ebintu ebyange bisinga bigenda kubeera ku NUP kubanga nze ndiwo NUP era mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu oba yagala oba tayagala alina okubeerako ku ballot paper ayina okwesimbawo aliyo walayita munno musembere mpolampola akyebasa zuukuka akyali emmere emaliriza tutandikewo mu mpolampola tutandike mpolampola nkyali kukigula luggi nga bwe nywamu ono ku mazzi kale basebo ne banyabo omusango gwaffe olwaleero gubadde lugenda okusalwa chief medi nkulamusiza nkulengedde awo tulire nawo tutambuza ebintu byaffe mpola olwaleero omusango omulamuzi n'agwongezaayo Franka nkulengedde South Africa muli mutya abantu bakowoole omulamuzi bw'ayongezaayo omusango naffe ne tubeera bagumiikiriza ne tulinda naye mbadde nsaba omulamuzi mukama waffe Sekaana olime kukyusamu kubanga olwaleero oyongezaayo omusango ogwongerezaayo ku ssimu kakasa bwe kiri ate mbadde era tetwagala okutuuka ku nnaku z'owadde ng'ennaku z'omwezi ndoza bagambye ng'ennaku z'omwezi meka masaawo bongeddemu wiiki nga 2 ngenda kinoonyezaako nyongero kiraba mbadde saagala ate ku lunaku lw'omusango era ogusalire ku ssimu kubanga emabegako wano bakutte okwosa jjo basazeko amakaago ne bakwata ne baleka bakutulugunyiza n'ebintu ebirala bingi nnyo tube twagala osala omusango mu bwenkanya kubanga ekibiina kyaffe
twakigula mu bwenkanya era kiri mu mateeka. Otegedde kati mbadde nsaba omusango gusalibwe mu bwenkanya. Tusaba busabi mukama waffe kubanga oli mukama waffe omulamuzi, tukusaba mu buwombeefu omusango ogusale mu bwenkana. Ngenda kugenda kwogera ku bintu bingi nnyo basebe ne bannyabo. Ngenda kukoona ku buli kimu, ngenda kikoonako bukoonyi kubanga kadde mbeera na katono. Basebe ne bannyabo, Uganda erina omukisa. Wenna oyinza okumanya Uganda erina emikisa. Uganda yensi yokka esobola okubeera ng'enguudo zaayo tezisobola na kuyitamu mmotoka z'abatuuze ze balina, naye ate omukulembeze waayo n'abeera n'ekisa kingi n'agenda n'akola enguudo e Congo. Uganda erina omukisa bannaye. Katonda wange mpa omukisa nga guwowa abafuzi b'e Uganda. Uganda mwe muli omukulembeze atasobola kulongoosa bintu byewuwe ate n'agenda alongoose ebyamulirwana gye bata Uganda. Banange sebadde ki kambaze emabega. Baseba ne bannyabo, City Council y'ewaffe oba City Council mujjukire we nabadde ntandika nasabye Katonda mpa omukisa nsobole okubeera nga Hambo yali azimba ekizimbe kye ekyewandegeya. Ekizimbe ekyo kyayingira mu luguudo. Bwe kiyingira mu luguudo, mu kifo ky'okumenya ekizimbe, City Council mu kifo ky'okumenya ekizimbe yamenya kikomera ky'e Makerere nerekayo ekizimbe kya Hambo. Eno gye bata Uganda basebe ne bannyabo. Ekyokubiri, kaakati kino kijjidde mu mbeera y'emu. Basebe ne bannyabo, Uganda yafuna independence mu 1962. Uganda bwefuna independence mu 1962, abaganya abajja okubeerawo nga abajulizi nga tufuna independence yali Queen wa Bungereza. Queen wa Bungereza wajja wano bazimba ekijjukizo nti ekijjukizo kye tunajjukirirangako nti Queen yajja e Uganda yessaawa ya Queen. Akadde kano essaawa ya Queen teriiwo, bagisendawo, teriwo essaawa ya Queen, bagijjawo. Omukulu ateekerateekera ekibuga Kampala bakuba pulani y'oluguudo nga lulina kuyita walisaawa ya Queen. Basajjamu mutufuze bubi nnyo. Basajjamu mwagala okugenda nga tetulina kintu kyonna kyonna kye tulina nga ffe bannayuganda, nga buli ekirungi kyonna kyonna mukimazeewo. Yenkola gye mukolamu. Muli basajja ababi bantu mmwe, muli bantu babi nnyo, muli bantu babi nnyo. Mwekube mu mutima, mutufuze bubi nnyo. Mwekube mu mutima bantu mmwe, mwekube mu mutima, mwekube mu mutima, mutufuze bubi nnyo nnyo. Ebintu bino mulina okukyusaamu. Abafuzi abafuga Uganda, enfuga gye mufugamu, mufuga enfuga ey'edda eya 17. Tuli mu 2020, eno senkyale ekyasa kya 2021. Enfuga gye mufuga, ebyo ebintu ebyogenda mu nsiko, smart walwana, smart wakola tutya, ebyo ebintu byadda. Ebyo ebintu byadda, abantu bakyalogenda mu nsiko tebakyalwana. Yensonga kyaba tuli ku social media. We don't have money, we don't have guns, we don't have bombs. Tetulina sente, tetulina mundu, tetulina bikompola. Ekyokulonesa kye tulina, tulina social media, tulina wifi yaffe, tugula data ne tubasomera ne mutegera kye twetaaga. Tetujja kulonagana nammwe, tetujja balimba nti basebo Museveni ne group yo tugendagenda mu nsiko. Nedda, tetujja genda mu nsiko, nedda. Ekintu kino n'omulundi ogwedde nakyogerako. Bannayuganda mwenna abandaba, abatono abandaba kansoke mbabuuzeemu. Just mbuuza kumanya. Abakulembeze bano balina emize nti omuvubuka mujja kunsonyiwamu katono nnyo nti abavubuka abali myaka 25, myaka 3, myaka 4, myaka 38, myaka 2, myaka 18 ne myaka 12, abavubuka abo oba abaana abo abavubuka abo bakkirizibwa okwetaba mu nkyukakyuka y'obutabanguko. Simanya ba muntegedde. Gavumenti ez'Afrika bwe siraba abavubuka abangi mu nsi kati nga Uganda,
tulina abavubuka abali wansi b'emyaka 4 myaka 38 myaka 35 myaka 2 myaka 25 myaka 18 myaka 10 abaana abo basobola bakkiriza okwetaba mu butabanguko okukyusa eggwanga senga babawo ekintu bwe kityo naye okwetaba mu nkyukakyuka ey'emirembe tebabakkiriza lwaki mbuuza kibuuzo lwaki mwagala abaana abo okwetaba mu butabanguko ne mubalema obakkirizisa okwetaba mu nkyukakyuka ey'emirembe mbuuza kumanya kati enfuga abasajja bajja batufugamu mutufuze bubi nnyo enfuga gye mutufugamu enfuga yadda ya 17 19 tuli mu 21st century kino ekyasa ffe tetujja kukwata mundu tetujja kukwata bomu tetujja kukwata bikompola tetujja kukwata kintu kyonna kyonna kirwanyisa tujja kulwanira ku data waffe gwe tugula ne sente zaffe oba mwagala oba temwagala bwe kijja okuba that's a fact ngenze maaso basema ne banyabo mukama waffe abasajja bano okumanya batufuga bubi mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde jjo ekiro nga yeebase yagenze okulaba nga alaba drone mu bbanga drone abatagimanyi drone ze kamera gye etambula ku remote oli asobola ogikusindikira ewuwo nebanga ye gyali alaba byonna byokola ewuwo naye nga lwaki mutufuga mu mbeera eyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuzaala 1984 nga mwana muto yali alina emyaka 2 Museveni otandika okufuga you can imagine gwe omusajja w'emyaka 8 oba omusajja agenda mu 9 okubeera nga owulira ennugu owulira ennaku ng'omwana w'emyaka 3 mu 6 ow'emyaka 35 nga akwesimbye muwulira nga kikuluma ate nga ekyamazima kiri nti kati oli mu overstate lwa nsonga tokyalina kipya kyoneekamu kyolina kubulira bannayuganda tubula ekipya kimu kyonja okubulira bannayuganda nga kipya kyotayogedde ebintu byonna byogedde kati Uganda otufudde ka family k'otwaliraawo otunyigiririzaawo n'abasajja ne ka gurupu ko kye twagenda kukkiriza kanoko kake kadde ke tulina okulwana basebo ne bannyabo njagala bajukiza munaba n'Uganda bandaba oba muli 5 oba muli 10 oba muli 3 kano ke kadde ko ketusobola okulwana okusobola okwebbulula tetufuna nga independence nga abasajja abaddugavu bakyatufuga ekyokubiri basebo ne banyama gyakino mu kitegeere nga abasajja abo ababi abasajja abatufuga obumbula bwe nga bali mu mateeka nga be bakola amateeka nga be balooya nga be balamuzi nga be batufuga tetujja kufuna bwenkanya nga abasajja bali mu ntebe tulina kulwana nnyo okulaba nga abasajja abo tuwejja mu mateeka nga tulwana tutya abasajja abo okubalabisa nkubiriza bannayuganda mwenna na mwenna abaana abawala kubanga general abawala mangi nnyo abakola t-shirt za mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu abakola obukofiira nga batuta ebintu byabwe mbadde mbasaba temukaabira mataga yiise nedda wabula mukole ekintu kimu kyokka mugende mukyuse design mutandika okukola amasaati ag'obutolobojjo nga galimu red ne black ne white mukole enkofiira nga za topi nga ziriko mukama Bobi Wine mukole topi nga ziriko akapande kafaka akamanvuuli mukole amasaati galimu ekifaananyi kya mukama waffe tubakubiraawo kubanga abasajja abo bajega tebatusobola bo bali ku nfuga eri edde yali 17 bali mu 16 basajja bavudde ku mulama bakaddiye ku nsi bali mu overstate tebalina kye bayinza kukola kipya goge mazima ngenda maaso kamano kunywamu abasajja bano batufuze bubi nnyo abasajja bano basebe manyabo mabega kawo wabadde ka video akatambula ku mitimbagano ya social media ka video kano kali yiganga kamuli eyo ka video kano kwali ka basajja bali bakutte mundu eza AK47 nga bambadde t-shirt eza yellow ne oval eza yellow nga bakuuma lale yali omu kubesimbyewo abeeyo yali akubalale kakati njagala okubuuza government ya Uganda njagala okubuuza okumanya emundu ze mwali mukutte AK47 za government ya Uganda oba za kibiina kya NRM ekibuuzo kino kintwala ku bantu abataliwo mu myaka egiyise basaba ne banyamwe n'Abannayuganda abandaba emyaka egiyise
abantu abazalibwa mu 17 eyo abazalibwa eyo mu 6 n'abazalibwa mu 7 awo abazalibwa mu 95 mwalaba ku banyanya nkakasa mu East Africa mu kusooka twalina ensi 3 mu East Africa nga mulimu Kenya, Uganda ne Tanzania. Ensi ezo twalina olulimi olwaffe olutulina okwogera nga national language yaffe lwa Luswahili nga tulina okwogera naye njagala bajikize mu Uganda basinga tebamanyi Luswahili. Mumanyi ensonga lwaki Uganda tebamanyi Luswahili? Kakasa temugimanyi. Uganda tebamanyi Luswahili lwa nsonga nti abasirikale batukyayisa Oluswahili. Abasirikale balinyanga amayumba g'abazadde baffe bakonanga enzijjo okujja okutta abazadde baffe nga bakozesa Luswahili. Fungua mulango mina taka pesa. Uganda ne bakyawo Luswahili. Kati abasajja bano yenkola gye bagenda yenkola gye batutaddemu okutukyaya aba movement nti aba movement abo okutukyaya baganda baffe nti aba movement bambala ebyambalo bya yero bakutte mundu onayagala omuntu ayambadde yero nga kutte mundu tusobola mwagala kubanga ojja kumanya nti wa movement otegedde yenkola gye bagala tutwalamu ye drive gyengeri gye batuvugamu yembeera eyo. Abasajja bano babi nnyo basajja mu mutufuze bubi nnyo. Enfuga gye mutufuzeemu mutufuga mu nfuga eri eyedda mutufuga mu nfuga embi ennyo enfuga eyedda etakyasobola kubeerawo muyembe gino bino ebyasa bipya biri ku bantu bapya enkola mpya ebintu bikyuse enkola yogenda mu nsiko kulwana kwata mundu ebibira tebikyaliwo n'abasirikale gye bagenda okulwana tebikyaliwo bibira kati mugenda lwanira luddawa kati ffe ebibira ebyaffe ye data waffe gwe tugula wifi waffe gwe tusasula n'amasimu gaffe otegedde kuba Museveni ne bonateekawo sima OTT noteekawo OTO noteekawo WAPG noteekawo biki byonna nateekawo byonna tujja kubisasula era tujja kuvuganya naawe paka otegedde mu buli mbeera. Basebo ne banyabo kyagenda mu maaso basebo ne banyabo era emabegako munako ezise ka video katambula ku mitima gano gine ja Facebook social media yonna nga waliwo abawala bakutte abawala bano bali bagenda kola sex party ekireka. Muyinza okumbuza lwaki njogedde ku sex party eno njirese kubanga abawala bano baba tutte mu kooti ne basalira emyaka 7 mu komera. You can imagine abawala bano basalidde emyaka 7 mu komera. Abawala bano balina abaana. Abawala bano tebagenze kola sex party kubanga baagala. Abawala bano bagenze kola sex party kubanga bakyala bannakazadde baggwanga balina okukola nti balina mirimu. Bazaala abaana abasajja ne baddukako tebalina mirimu. Bagenze kola sex party bafunemu ekinaagulira magala eddiba bafunemu akasente akanaagulira abaana baabwe sukaali otegedde. Omusajja omu akeera ku makya nabba sente z'oluguudo biliyoni tebasobola kumusiba n'abawala bakoze sex party olwokuba badde beweerere basalidde emyaka 7. You can imagine Uganda mwetuwangalira eyo nsi ki? You can imagine eyo nsi ki? Muyinza okuŋŋamba siwolereza ba sex party n'abaana ba sex party tebagenzeyo kubanga baagala bagenze okukola sex party kubanga yembeera yokka gye basobola okuyitamu okufuna akasente akanaagulira magala eddiba. Sibawolereza naye abawala bano balabye nga tebana kyakola naye omulamuzi kyoyo muntu kyoyo ategeera atya okusalira abawala bano emyaka 7 abatazanga ku musango abagenze okunoonyeza abaana babwe kinaagulira magala eddiba. Abaana bano batwale mu kooti obawe emyezi 6 obalabula obagambe nti bwe naddamu okubakwata nja kubasiba emyaka 7 naye abaana basalidde emyaka 7 mu komera otegedde. Naye omuntu akutte biliyoni za sente aziridde tomukutte nako. Uganda kyeyo eyo nsi ki? You can imagine eno nsi ki gye tuwangaliramu Uganda nsi ki? Basebo ne banyabo kano ke kadde okuzuuka. We have no more time tetulina budde bulala. This is the future, this is the time. Kambabule basebo ne banyabo bagamba simanya nze ndi ku future eno ye future mwoli kati. This is the future we are in. Elwalo future, encha future, nuli future. Tell your future ndala. There is no more future. Tebabalimba. Kastove wa mamawo. Nga wegulire mmere. Wepangise nyumba olimi future wakati. Tell your future ndala. Tulina kola nako okufuna independence ndala. Era nze ne unyabagezi simanyi okuza independence. Independence kyeno.
independence bana basajja bajja tuuka n'okupa amabbi bamutuliise bana basajja bajja tuuka n'ofuka omulusulo bagutuliise bagutunywese basajja bano batufuze bubi nnyo tulina kwerwanako okuva mu matigga tulina kwerwanako okwejja omugwa mu bulago bana basajja bajja tuuka n'okutuwa emigwa nti weetuge nga weetuga kubanga bo balinemu they have guns. For us we don't have guns. We don't have anything. We have only we don't have money. We don't have gun. Tetulina kintu kyonna kyakulwanyisa. Bo balina buli kimu. Balina sente. Ffe tetulina kiri ekyo okulwanyisa kimu kwera nako mu mbeera gye tulimu. Mbakubiriza mwenna bannayuganda. Mwenna mbakubiriza mwenna bannayuganda. Gy'oli kasooba ng'okola ekiyambalo kya people power. Kati kyusaamu kubanga bwe babituganye. Mutunge masaati gana ga bulijjo amasaati gana ga bulijjo. Esaati gitunge gitookemu ebidowadowa. Giteekemu ebifaananyi bya mukama waffe. Otegedde tunga topi zino eza topi sirene ngoye amagye bweti n'ekiniga tunge n'ekiniga saka ekifaananyi kya mukama waffe wano tulaba banasoma nga nazikwata. Otegedde tunga black tunga white tunga blue tunga colors ezakabi tujja bakubisa bumanyi bano tebatusobola eno bakita Robert Doba style tuli mu 21st century tebatusobola bano tebatusobola boy tuli mu mbeera ndala nnyo bakama baffe bano tebatusobola boy tebatuyinza tebabali ekinusu ngenza ku nsonga endala. Ensonga endala abaana baffe babakutte ku ofisi yaffe wali eya NUP mujja kunsonyi waliwo ebitayitawo pikipiki manyi nze mbeera wano ku kkubo we nsobola okwogerako nammwe ne tuta ku sitoole omuntu yenna ngo neetaaga nga yatwogere oluwadde okunyiga invite nojja ntwogeramu abaana ffe bakutte abasirikale bwe bazze ku kibiina kya NUP bakutte abaana ndoza abaana balinga nkagamba nabo abaana bawerako mulimu n'abaana ba mukulu Nyanzi muganda waffe Nyanzi chairman Nyanzi eyesimbyewo mu Kampala Central muganda waffe Nyanzi bakutte abaana babiri omulenzi n'omuwala abaana bato tebanaweza myaka 18 nibo batte mu komera. You can imagine abaana banafite tebakyalina nsonyi tebena na kigendererwa obadde mulimu abantu abagamba musimanya besije naye byamutuukako we are less concerned ebya besije byaggwawo besije alimu age emu ne bali abasajja bafaanagana kati essaawa zino oyinza okulabira real opposition kati opposition yennyini weeri otegedde abantu muleke kujejemba simanya opposition kati weeri otegedde kati weeri. Ekyokubiri jo abantu bangi nnyo bagenza okwewandiisa Shamim Malende ku foomu gye beewandiisizaako ossaako ekifaananyi Shamim Malende omubaka waffe yeesimbyewo mu Kampala Central ku tiketi ya NUP yagenze n'ekifaananyi ng'ekifaananyi ekyo ayambadde enkofiira ng'eno yange kye nyambadde badde bamuganye. You can imagine badde bamuganye okwewandiisa. You can imagine. Ekyokubiri basebe na manyabo njagala okubajjukiza nobategeeza njagala muntu yenna abeera ku social media njagala musabe education document certificate za President Museveni kubanga bwaba President Museveni nga waze emyaka ebisanja binanga yesimbawo yasooka nabeera Yoweri Kaguta Museveni naddako nabeera Kaguta Yoweri yasooka nabeera Yoweri Kaguta Museveni naddako nabeera Museveni Yoweri Kaguta bwati bakyusa amannya agenza agakyusa bwatyo katwagala okumanya amanya agali ku biwandiiko eby'essomero manya ki amatuufu. Museveni twagala document papers zo President Museveni n'obuwombeefu bungi nnyo
twagala empapula zo ez'okusoma, twagala empapula zo ez'obuyigirize bwo, twagala okumanya omuntu atufuga emyaka gino gyonna 35 yasoma ki, kubanga tudibaze ebintu bingi nnyo, ebyenfuna bifudde, obusuubuzi bufudde, buli kimu kifudde. Yasoma ki kyalinamu obumanyirivu? Kubanga mukama waffe yomanya nti obumanyirivu abuyina yasoma mubirabye. Yasoma MDD Makerere nava nagenda mu America nasoma diploma mu byobufuzi. Yomanya wagwa. Twagala okumanya President Museveni ogwawa, yo mukyalawo ye yasoma ki? Twagala okimanya ye yasoma ki? Oyo minister wa education yasoma ki? Otegedde oyinza okusanga talina bye yasoma, oyinza okusoma nga P7 drop out nga we mutulimbira, kubanga tubadde nnyo katebo kumala ebbanga. Basaba ne banyabo ebintu byange mujja kubikwata mpola mpola kuba n'ensonga eziwerako. Nina muganda kakesanga abasinga mumanyi. Kakensa Ndugwa ya omukulu Ham yawangudde omusango gwa Diamond Trust Bank. Bwe wangula omusango gwa Diamond Trust Bank ne twebuza yaguwangudde atya. Kakensa najja ku page ye nasaayo engeri Ham gye yawanguddemu omusango. Nze engeri gye sikiriziganya nayo simanyi bbanga ki Ham lyamaze nga wabidde musango guno, era simanyi bbanga ki ye Kakensa agamba nti Ham yagenda n'asoma amateeka n'ategera banka engeri gye zibbamu abantu. Wabala simanyi bbanga ki diploma oba diguli y'amateeka gye limala. Otegedde waawe sikiriziganyiriza na Kakensa, era simanyi ebbanja lya Ham libadde lyenkana ki libadde lyenkana ki ne banka, libadde lya banka ki, nti Ham banka ayina gisasulira emyaka 10 oba emyaka 5. Era simanyi Ham amaze banka ki ng'asoma ebyamateeka. Kati awo nze wesikiriganyiza na Kakensa. Kakensa sikiriziganya naye, era bwe mba sikiriziganya naye kiba kitegeeza ebintu bino ebya Kakensa ebya mukulu Ham bikwatagana bulungi nnyo ne gavumenti. Lwaki mukulu Ham okuwangula omusango aguwangulidde mu mbeera nga Museveni agenda kwesimbawo? Lwaki aguwangulidde mu mbeera eyo? Ebibuuzo bingi nnyo. Lwaki kitegeeza alina kubanga Museveni project okusinziira ku mbeera eriwo. Mu kusooka bwe nabadde nzita nabagambye nti nsaba Katonda ampa omukisa mberenga Hamu. Nabagambye nsaba Katonda ampa omukisa mberenga Hamu. Otegedde mberenga ngenda Hamu bwe yali agenda okuzimba akedi wali ku Parker Yard bwakera ku macha Parker Yard akatale kawo ne kakwata omuliro kokka bane Katonda yamuwa omukisa. Otegedde kati mu mbeera eyo nze nagasegasa ebintu byange nenga tagatta emikisa Hamu gyalina. Hamu bwe yali agenda okuzimba ku Parker Yard awo Parker yonna ng'aguza n'ekisaawe bwakya ku macha okumanya alina omukisa akatale ne kakwata omuliro kokka emirundi n'emirundi ogwo ne guggwa. Hamu ekizimba ky'e Makerere bwe yazimba mu road reserve era bwakya ku macha nga ekikomera ky'e Makerere kyesudde kyokka. Laba emikisa Katonda Hamu gyamuwa. Bale Katonda ampa omukisa ogwo nze mba mmaze. Ogwo ne guyitawo. Bwakedde ku macha Katonda n'ayongera n'amubondogolako omukisa guli gwe sirabangako. Hamu n'awangula banka Diamond Trust Bank. Eyo Diamond Trust Bank zemu ku banka esinga mu nsi yonna kubanga bagamba Hamu yeewola mu Diamond Trust Bank yeewaffe e Uganda. Ebbanja lyewola mu Diamond Trust Bank oba looni yeewola mu Diamond Trust Bank nga sente ezo banka tezirina eyeewaffe nejulira eye Kenya. Kenya nebawa sente. Omukulu Kakensa yagamba nti Hamu yagenda n'asoma Makerere n'asoma amateeka bwe yazuula nga banka etubba. Kyokka omusango ogwo bagusaliddemu mu kaseera kano akaseera nga aba NRM besimbyewo. Awo saategedde kakodi ako byonna nze ne mbiwunzika nga ndaba Hamu Kiggundu alina omukono oba mu 7 project. Mutufuze bubi basajja mmwe.
akadde kano wetuli mu 21st century sisuubira nti wakyaliwo embeera gye tusobola okukkiriza nga Museveni tufugira mu mbeera eno. Akadde kajja tuuka abasajja bano bapame bamutuliise akakatonda mu lusikulimba. Abasajja bano batufuze bubi. Abasajja bano bajja tuuka bafuka omusulo bagutunywese olw'embeera gye batuyisizaamu. Mutufuze bubi basajja mmwe, mutufuze bubi nnyo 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 nnyo. Kanywemu ku lwekyo. Muganda wange Johnny Kakooza ng'oli Boston mu America nkutumidde nnyo. Emirimu gye balikola we balikuma bulamu bandabiremu nabo wangala nabo. Nange ndi wano wempangaalira ngezaako okulwanagana. Ffe tetukyalina mmundu ze tulwanyisa. Chief Medi, ffe tetulina mmundu. We don't have guns. We don't have bombs. We don't have knives. Tetulina mmundu. Tetulina guluneti. Tetulina bwambe. Tetulina mizinga. Facebook, Twitter, Instagram ne platforms zonna za social media kwe tusobola okulwanira okufuna obwetwaze obupya. Otegedde tetulinawo obwetwaze bulala era abantu bonna nkungubaga ng'abantu bonna ng'ennaku z'omwezi 9 mwagenze ne mukunguba ne mukyakala mbulwa okubanga twasobodde okufuna obwetwaze buli luddawa nga basajja batufuga bwe bati. Kasoma ngosobola okera ku makya nga mu nsawo inamu siringi 10 lwagula kikomando tonaba kufuna bwetwaze. Kasita bukyanga bucha ku makya nga mama we waka talina sente za kugula mata, talina sente za kugula sukali, talina sente za kugula munnyo. Obwetwaze buli luddawa. Independence eriwa luddawa. Ne bannaffe ne badduka ne baganda kati bino ebyaffe bye tulimu kati obyobufuzi bifusa by'amawanga ne baganda bannaffe nabo bajjaga bagwagwa tebalina magezi batulidde mwelukwe. You can imagine oyinza okutunula bakidandala abantu bonna abeesimye nuli nakyogerako abantu bonna abeesimbyewo bonna temubakkiriza kuvuganyiza mu ngoye za NUP. Era nkubiriza abaana mwenna ababadde bakola engoye za NUP kino nkiddiŋŋana mbeegayiridde nnyo mukyuse sitayiro ey'okutunga engoye. Oba batuganye t-shirt zino oba batuganye enkofiira zino kati mukyuse style mutunge masaati gana aga bulijjo mugassemu ebibombola bya red mutunge topi musiseko na mukama waffe. Otegedde musiseko mukama waffe wano. Kyenjagala okubuuza abasirikale ba military nti kana kabonero kana kamanvuuli akali ku nkofiira yange eno kamaje gamwe mbuuza kumanya kamaje mbuuza kumanya kamaje muyinza tuwa ensonga 10 nga buli mutefa na jinne waayo ekyabatwazisa ebintu byaffe ebya NUP. Banange mbuuza kumanya banange mutufuze bubi bwe tunulamu enfuga gye mutufugamu temusobola kuba bannayuganda kubanga munnayuganda yatuukirira bwe baba nga bakuzaala Western Uganda tosobola kuyisa bannayuganda banno bwotyo. Muli basajja mmwe muli banyampi mbwammwe muli banyampi basajja mmwe mutufuze bubi nnyo basajja mmwe mutufuze bubi. Kati mu mbeera eno basebo ne bannyabo kano ke kadde ke tulina. We don't have any more time. Tetulina ssaawa ndala yonna. This is the time we have to fight for our freedom. Tulina kulwana kati. Omuntu yena kasoba ngo bandaba ngo otegera olulimi lwo enjogera. We have to fight now. Oba sikati tetulinayo bulamu bulala. Oba sikati tuba twetunze kalamba. Tulina kulwana kati. We have to fight now. Otegedde teri future ndala. Abantu mujja gamba simanze nkola future. Munsi yonna kambabulire. COVID-19 jali. Munsi yonna all around the world. Munsi yonna amasomero gaddamu okukola. Ewaffe ewo kyali amasomero. Munsi yonna kafyu yaggwawo.
ewaffe ewali kikyali kafyu kubanga abasajja babba ebintu okuva Samoya babba ebintu okuva Congo bayingiza container zaabwe bazingiza buli kadde tebaagala kuziraba bazireeta kiro. That's the way they do their things. Mwina okubeera ababuufu bannayuganda otegedde. We have to fight for our freedom. Tufuna bwe twasa obupya kuba tutubulina buli luddawa. Buldawa ngonkeera ku makya tomanyi wakulaga tomanyi gyova tomanyi gyolaga tomanyi wooli yembeera ewaffe gye tutambuliramu. Omuntu waffe akeera ku makya tamanyi gyava tamanyi gyalaga tamanyi waali. That's the way we are in. That's the situation we are in. Yembeera gye tulimu mwe tuwangalira. You can imagine. Basitebo ne bannyabo mbakoola mwenamwena gye muli yonna gy'oli kasooba ng'ondaba mbeegayiridde nnyo. Tulina kulwana kati tulina kulwana kulalo kwonna. Nze ndi wa NUP era omuntu gw'ompagira mumanyi mujja kuŋŋamba bano babera ku social media bejubiza omuntu gwempagira mumanyi akawonvu n'akagga ng'omuntu nti namulaba akyali mwana muto ng'akyasoma Makerere ku first year Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akyali mwana muto so mumanyi byasobola okukola ne byatasobola. Bano abanyampi tubasobola mu buli mbeera yonna tebakulya koyini nti abasajja bano bajja tusobola mu buli mbeera yonna. Kye tulina okukola kiri ekintu kimu kwegatta era nkubiriza bane mu nsonyiwe ngezeko negayirire Prostaston nkulamusiza muganda ng'ogamba ki ombuzeko nnyo nemba nensaba mwenamwena bannakampala abandaba mune bannayuganda abandaba mbadde nsaba abasobola okutuukirira abantu mwenna Loleta Nyanzi nkulengedde abasobola okutuukirira buli muntu yenna ataafuna kaadi ya NUP ate nga yeesimbyewo ku bannamunigira mbadde nsaba mubatuukire abantu abo tutuulewo mututeese abantu abo bave mu lwekaano tuleme kwevuganya fekka na fekka otegedde kanywemu ku lwekyo. Mbadde mbasaba omuntu yenna asobola okutuukirira abantu bana beesimbyewo mulimu abanyampi njagala bajukiza nti Friday eyayitawo nabategeeza nti abantu bano bonna abagenze okwesimbawo bokka na bokka movement yabatutta abasinga. Abantu bano movement bwe batwala yabawadde ssente kyova olaba boogeza maanyi yabawadde ssente okwesimbawo bokka bajja kwambalanga engoye zaffe era abantu bano singa mwegendereza bo bagenda kwambala ebyambalo ebyaffe campaigns bwe zinaatandika naye ate bo amagye tegajja bakwata naye abantu bonna abagenda okwambala engoye zaffe nga ba NUP amagye gajja bakwata era gatandise ndoza mwakirabye amagye gagenze ku office zaffe ne gakwata abantu awo amagye gagenze bonna mu maduuka gonna gajja ebipande gakoze gatya gakoze fujjo ng'abasajja abagwagwa abatalina bwongo. Enembeera tujja jikkiriza no way mutufuze bubi basajja mmwe mutuviire mugende ate sebo mukulembeze w'eggwanga sebo mukulu President Yoweri Museveni tubaye tukusaba busabi Electoral Commission tuyambe buyambi speed gye mwakozesa nga muleeta certificate za mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu era speed yemu gye bamukozesa nga muleeta certificate za President wa Uganda Yoweri Museveni oba ya P7 oba ya senior 4 oba ya senior 6 oba ya somerawa mugireete tugirabeko era twagala okumanya eriko manya ki kubanga President Museveni bukyanga otandika kwesimbawo osokyusa amanya wasooka kubeera Yoweri Kaguta Museveni noddako nobeera Kaguta Yoweri noddako nobeera Kaguta Museveni Yoweri noddako nobeera Museveni Yoweri Kaguta ogenza okakyusa bwotyo kakati kukino ekyasa okyuse simanya oddako simanya Lutabayiriha simanya ama erinnya ly'Ekinyarwanda agamanya ne mu basajja ba Western bagalina negwe gwe weeyise
nze kyambadde n'endowooza nti oba omusajja ono munyampi yennyini si byakusaaga. Omusajja ono munyampi yennyini, omusajja ono munyampi yennyini tetusobola kutuukirira kutufuga paka mu mbeera eno. Watandika otufuga nga nze nina emyaka 2. I have 2 years. Kati ndi musajja mukulu natena nakuzzukuza nga gwofuga abazzukulu bange n'abagamba ntya nti Museveni oli gwe kati yafuga. No, that's not the way. Siye nkola bwe tutambuza ebintu. Tukyagenda maaso basaba ne bannyabo. Mbebazanya basobola okusharinga musharinge mu commentinge wonna wensobedda musobola okumpabula. Kanywe mukulu ekyo. Tukyagenda maaso. Olwaleero basebo ne banyabo mwategedde ebyatuuseewo ku mukama waffe. Ebintu ebyo nga mubiraba abantu abasinga obwedda bali kuno ku social media bajuliriza osobola okujuliza mu kutegeeza nga bagamba nti bye bakoze kubanga Mwenda yabadde ku TV olunaku lwajjo n'agamba nti ye yalabye nga amagye galwawo nnyo okugwira ofisi zaffe za NUP. Era abantu abamu bagambye nti bulijjo tulowooza nti Besigye si munyampi. Otegedde naye ate nga ekyamazima Besigye munyampi, Besigye mu n'abasajja abo. Kubiriwo kati mwe mulowooza Besigye wabeeredde nga ali ku opposition nga yakulira opposition tewaliwo kamera. Mwali mulabyeko kamera yonna ewa Besigye. Mwali mulabyeko kamera yonna. Mbuuza kumanya mwali mulabye kamera yonna ewa Besigye. Kiregeeza kati kaikadde okumanya nti waliwo true opposition. Kati kaikadde okumanya nti tuvuganya abasajja betuvuganya nabo ate nabo tebatudde mu mbeera eyo naffe tulina okukyusaamu. Omuganda agamba akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere. Otegedde omwo mwembaddize emabega nti oba abasajja bano babalina emmundu ffe tulina tetulina nejjinja tulina bigambo byaffe na ndongo microphone. We are using microphone. You can imagine Robert Kyagulanyi Ssentamu akosa microphone kazindaalo kuka. And you can imagine Robert Kyagulanyi Ssentamu alina emyaka 3 gyokka. Naye omuntu akola ebyo agenda myaka 8. Oyinza okwewuunya omusajja omukulu bw'atyo. Bukyanga President Museveni afuga emyaka gyonna gyagenda ofuga emyaka 35. Mumulooza China enkyuka yonna gy'ayina gyenza okukyusa ku Uganda. Mbabuuza mu abaana bakadde kano kuba kubanda bakuyinza okuba kuliko abawagizi be. Ku mbeera eriwo just mulowooza just turn back your mind. Kambawo kyokulabira kubadde kino nkyogera abaana bagenze ne bakola sex party ne basiba emyaka 7. You can imagine. Gwe toyinza kwebuuza lwaki abaana abo bebasibye emyaka 7 lwaki bakola sex party. Omulamuzi tosobola kwebuuza kintu ekyo nti abaana bano weebuuze. Turn back your mind. Weebuuze abaana bano bengenda okusiba emyaka 7 lwaki bakikoze. Ebyo byonna bijja kubanga embeera eriwo waffe tekusobozesa kufuna mulimu, tekusobozesa gwe omusajja kubeera na mukyala waka, omukyala ajja kubeera ewaka, omukyala akuddukeko oba omusajja odduka wakoleko omukyala oba nakuleka waka ojja kukola ki? Butere bw'ojogera mu sex party ofuneyo sente zinagulira omwana amata. Gwe omulamuzi tosobola kutegeera ekyo. Basaba mpozi n'ekirala njagala musseemu essaala, njagala musabe Katonda omulungi ono agabe emikisa nga gye yawaha mu Kiggundu atusabire omulamuzi mukama waffe omulamuzi Sekaana aleme kujja na nsala mpya.
kubanga bana abasajja tebalina nsonyi abasajja bano. Abasajja bano tebalina nsonyi bwe babadde bakyusa kubanga omusango gwaffe gubadde gulina kusala lwaleero. Omusango bagukyusizza otegedde ne bagwongerayo ne bagukyusiriza ku ssimu. Ekyo kiba kitegeeza nti n'okusala omusango n'omulundi ogwo bayinza okubisalira ku ssimu ne bakuba ku ssimu nti ekibiina omukulu kimuddire, omukulu kibala n'ekibiina kimuddire. Nze nabaga kino ndudde nga nkibannyonnyola bassebo ne bannyabo, ndudde nga mbannyonnyola nti bwe tuba tuwangalira mu nsi nga gye tulimu eyaffe ye Uganda eno gye mulaba, ngo abafuzi ababi nga be bateekateeka amateeka, nga abafuzi ababi abo be balamuzi, abafuzi ababi abo be balooya, tetujja kufuna bwenkanya. Bwaba nga abafuzi ababi abo tetujja kufuna bwenkanya, abasajja bano enkola yokka gye tuyinza okukola eryegi kubalwanyisa, kubajja mu ntebe. Muyinza okumbuuza tutya? Ffe tetujja kgenda mu nsiko kukwata mundu, no. Tetujja kgenda mu nsiko kukwata bomu, nedda. Abanyampi bano kye tulina okukola kiri ekintu eki, kubakubira, kubalabisa, kubateeka ku social media, kubalabisa. Kye kyokka kye tulina okukola, kye kyokka kye tulina okukola. Bassebo ne banjabo mbakubiriza, ekyokubiri mbakubiriza, omuntu yenna bw'aba akusabye obuyambi ng'agenda kwesiima, kubanga bassebo ne banjabo obajjukiza nti olwalo lunaku lubadde lusembayo olw'abaana baffe okwewandiisa, ate obajjukiza nti ssente z'abaana bazitutte. Kitegeeza NUP tebadde na ssente. Abasajja bazze ne babba buli kimu kyonna bakikola, ssente bazitutte, enkofiira bazitutte na buli kimu. Bava mu nsiko nga babbi balina kubba bubbi abo. Basajja batufuze bubi nnyo, okumanya abasajja bano babi nnyo. Abasajja bano kati newunya President Museveni emabagakaawo nalaba President Museveni nga alaunchinga tractor zigenda okulima. Kati sebo President abantu bagenda kulimira ludda wange ettaka mulitugobako. James Muwanguzi nkutumidde nnyo, Remi nkutumidde nnyo. You can webuuze gwe kenyini webuuze President Museveni yalaunchinze tractor ez'okulima. Emabegakaawo yalaunchinze tractor ez'okulima. Kati webuuze bagenda kuzirimisiza ludda wa ng'ate ettaka balitugobako. You can imagine. Eyo mbeera kimwe tuwangalira. Mbeera kimwe tuwangalira. Bassebo ne banyabo tutuna ssaawa ndala. We don't have more time. Ekyokubiri njala okujjukiza buli muntu yenna ndaba nti eno ye future gye tuli. This is the future. Omuntu akyanoonya future kambabulire ye muntu yekka akyayonka, ye muntu anoonya future. Naye ffe bwe mulaba balina ebirevu bino ebimezeemu n'envi, there is no more future. Kati we are in the future. Tulina kulwana kati. We have to fight now. Tulina kulwana kati. Tetujja kukwata mundu kugenda mu nsiko, tetujja kukwata bomu, nedda. Kye tulina kukola kiri ekintu kimu, tulina bakubira wano. Abaana abatunga amasaati mugatunge, abaana abatunga enkofiira muzitunge mu design endala. Omuntu bw'aba akusaba ssente z'obuyambi eza struggle zimuweereze, yenkola yokka gye tulina okulwana okugwekobako abasajja bano abanyampi. Abasajja bano babi nnyo bassebo ne bannyabo. Nze no bassebo ne bannyabo essaawa mbeera na ntono nnyo okubaweereza. Buli lwakutaano mbeera wano okuva ku ssaawa 10 zennyini paka ssaawa 10:45. Amannya agange omuyovu David Sekandi. Njagala okwebaza n'okusima byonna bye munkoledde. Katonda abakuume, abawangaaze. Bassebo ne bannyabo, obulamu ky'ekyobugaga kyokka Katonda kyagaba nga takigabye mulundi mulala gwonna. Mwekuume, obulamu tebulina spare. Katonda abakuume, mwebale kulabirira abaana bammwe, mwekuume muleme kufa, mulabe ku nsuubiza Uganda empya nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda omupya. Katonda abakuume, mwenna abanda bakadde kano abali mu America musibe bulungi, mwenna abali wane waffe Uganda musule bulungi,
mweraba katonda bankumire bless people power our power blessing